Mwabara kwe kumira kumukutu, ogwa Uganda Life Style, amanya nze sega wa Morishidi. Mbagala nyo na jemusinzi ilo kubanga mugo belira. Katika akati, Omuyindi Shekol Singh Shakawat. Onono, chitunzi wa kampu ni emu manikidua nga Stima Transformer and Electrical PVT Limited Uganda. Isangiweyo na mambe. Onono, yadizwayo mukomera eliyao abaita wu komero baliita Kauga Prison. Bagala kubera nga mamuzi zange nakuza omwezi 16 omwezi ogwokusatu 22 mwezi 3. Olono bamuvuna na musango ki? Omuwala gulagenda kwogera manyage. Yageze maso n'okubeera nga amusobyako. Omuyindi oyo nkugambye nti kitunzi wa kampani eyo. Naye yagenda n'asenda omuwala oyo n'amugamba nti ngenda kuwa omulimu. Era bwe batyo bakola enteekateeka ne bagenda maso n'okubeera nga basi sinkana wiki yagwa ku lunaku olwokubiri. Munnange bwatyo n'amuvuga nga mutwala kampani eno gyeri. Era bwatyo ne bava mu motoka ne batandika okulambula ebitundu byonna ku kampuni eno ne balaba. Bwe batyo yamukwata n'amuyingizaawo mu kakolido era n'amuyingiza mu kasenge ne yagenda maso n'okubeera nga amukaka omukwano. Yamukuba n'amutuga kusobola okulaba nga amugonza ye afune kyayagala. Mukazi wattu olwava waneeno yadduka bunnambiro n'agenda awo ku poliisi eseeta. Era weba tebasitukiramu ne bakwata Omuyindi ono. Bamugamba jangu obitebye, jangu onyonyole. Kati nonno ngaali wakati mu kusoyebwa ebibuuzo. Omulamuzi Maureen Mukoya onono nga yakubiriza kooti esookerwako esaidi zeeyo mukono bwati yagenda maso n'okubeera nga mugamba nonno ensonga zo zigeze maso n'okubeera nga ziwanvuwa sooko ddeyo ate tulabe butya bwe binaabeera ng'okomyewo nga 16. Bagamba nti bakyanoonyereza obujulizi obusingawo ku musango guno ate balabe misango ki gye banaagenda maso n'okubeera nga bamuteekako. Hii. Asibwe. Nze sigawa Mureshidi.